Kale nkwebaza okuba omulabi omulungi wa Fik Media kubanga wa subscribinga dda o likinga videos zino o commentinga ate ozisharinga. Kale genda maaso n'ekyo naye nkusaba tobuuka bulango. Obulango tobubuuka kubanga bwobubuuka ate kati eno tuba amaanyi gabulwa ate agakuweereza ebirala ebigenda okunyumira. So nkusaba tobuuka bulango ate ekintu kino tusobole okubanga naffe eno tukifunamu tukuteekereteekera ebyo ebigenda okunyumira ebigenda okuyigiriza weewaawo n'okusanyusa. Ndi mu studio wano nina producer tugenda kubeera nga tuwayamu atubuulire ebitambula biti ebya production tunyumyeko ku mbeera z'abayimbi n'ebirala ebiga mu kkowe eryo kuba ate naye muyimbi weeyongere omutegeera gw'abadde amumanyi gw'abadde tamumanyi omutegeere ate mutuwe n'emirimu cause at the end of that day twagala studio eno mugimanye ate mubeere nga mugiwa n'emirimu. Nsanyusa okukusisinkana Rupasita. Nange okusanga sebo wange. Ogamba otya? Mwe ndi mpola mpola. Abali ku Fik Media bambulize. Abali ku sebo. Neyanza nnyo sebo okumpa omukisa guno nnyongera okubuuza ku balabi ba Fik Media mwenna abatuwagira abajja ne mugisanga songa bakagisanga bwoti soko subscribing onyige n'emukade omukulu n'aleeta waka mungi nnyo akyali omulungi. So tosuwa sagalo suwa kipya kiba kiguddewo ku Fik Media yensonga lwaki gambye nti osooka okola ekyo naye nga mugamba mutya mwenna mbalamusizaako amanya bamita Rupasita Pro producer South Records. Esebo. Kati South Records esangibwawa? South Records esangibwa mu kibuga Masaka mu okulirana Club Doris. Mu kibuga Masaka wakati okulirana Club Doris gwe kasito tuka ku Club Doris oba otuse ku South. Tosobola kubula bona bosanza abakulagirira nga bagambaawo no wa border centers gana ababoda bagala nnyo sente naye omuga nti ngenda ku Sauti agambaawo tambulawo naawe. So Sauti eri kumulirwa mu bufunze sangibwa mu kibuga Masaka okuyana Club Doris. Kati nga situnagenda nnyo ku bya production kubanga wenjagala tusembe nyesira naye oli muyimbi. Ennyimba zo abantu bazimanyi oba bakumanyidde nnyo mu production? Nasoka kuyimba ebigaana tebyagaana kuba singa sikyayimba singa byagaana nasoka mu kuyimba mwali sente nogamba endongo sijja kumalako nayo. Production kitone obeera nga olya kikusika nga kikusika nga olya muli kikola kibulamu osana okwatemu wali okitegedde kubanga kati fe abayimbi abamu tulina art naye twali abayimbi nti kino wawulya osobola kyekolera oba kino osobola kikola bwoti. Kati ate nenkibalanga singa mbanjiza ebintu bino netandika byekolera mbanja kuba tabu nnyo nga ate kwentadde n'okukolera abayimbi abaki ate so okuyimba nga tonna kujja mu maanyi wakutandika ddi? Okuyimba nakutandika 2015 n'okuba buyimba kyawo paka wakugiramu amaanyi. Nyina akayimba kange bakakubanga nnyo ku Sentinel okwo akayimba akaita omubisi gwa love so ne bosaba kati je kali nokwe simu oba ni oganja akayimba akaita omubisi gwa love omubisi gwa love nezaka akayimba akaita champion nezaka akayimba akaita ebyenfuna nezaka akayimba bakaita amazuukira ka Easter. Nyimba wezija uzinaleta letao nenga muno Masaka zitambula gwe weyiyiza gwe wandikira zinayimpandiika ennyimba zange kuba olwedenze kuva buto nga nyina talent. Kati production yani yamukola? Production ni Mr. Spelling omugenzi. Zina video? Nyinako bbiri zina video. Omubisi gwa love luina video, champion luina video. Free Bros. Tuweemu abantu bakasente oli muyimbi. Mbaweemuko ku mubisi gwa love. Guno mubisi gwa love gukulukuta mama. Emichungwa manga dobutunda byonna ntabika. Baby yegwe omunywe girasi gyoba otegeka. Guno mubisi gwa love gukulukuta mama. Mami yono mulungi ono munaba mata yalina maaso galigena lingandota tonya kulukutanga rainy water mukwano buli wojja wendinze mbeera mugumu mbeera nesunga ebbugumu eryo kumukumu mazima ddala yego mutuufu bebi omukumu fo musufu oli mubisi mukwano lwanya n'abanywi
n'abalala ndaba bakweyagaliza mu by'omukwano tompeeza buli kadde n'okyusa golinga power bank gwe muliro gonkeesa. Tulanga toli muyimbi nnyo. Naye okuyimba okujjamu amaanyi. Nayina obugambo bwange anti nayina era ensonga ezimu. Obugambo bw'obuyina eddoboozi oliyina. Omukumufu omusifu kakati omanyi waliwo n'ekintu ekirala Uncle Fiki enensi madaala. So omuyimbi yenna kale omuntu yenna ayagala tutuuka ku kintu oba okirengera waggulu eri nesooka weebuza mpiseewo kikola ki okituukako. So kati nze nyina ebintu nga byandibadde bizibu nnyo singa siri mu production obudde buno nga byandibadde bizibu nnyo ate mwattu nembanga eyabala nyina abaproducer bemerako ng'abamu okugeza nga Yalidi nga bonna basooka kuyimba nekiga naye kati sasooka basomako nti kasooke mba ate Yalidi mbadde manyi nti asoose mu production kati ate kwe kuzzaako okuyimba era twamumanyanga producer kate tumutegedde nga artist. Mugenda mumanya nga producer ng'alina obuyimba bungi yalinayo n'oluyimba lwe yakolako n'abayimbi abanene okugeza nga kuli 7 nga tanajja mu production nga tamumanyi namanyi nti oba ali mukola naye sooka nezigaana. So kati ebintu ebimu music muno si byakubuukira byakwamuko ku time ate n'okumanya nkikutte nti okufuuka kino oba nkoze nti okufuuka bwenti. So okuyimba it is talent. So kati okyayimba era bakyakubuukinga ng'omuyimbi n'ogenda ku shows n'emikolo egy'enjawulo n'oyimba. Kati nawummulamu mpozi ng'oli kyali wange nezijja nekkoleramu naye kati nawummulamu lwa nsonga tisobola kuba ku stage yemu nga nkanira omuzindaalo n'omwana gwe nakoledde oluyimba. Kati nasooka nembalekera kuba sikyalina nnyo maddu nti njala kuyimba wano oba wali byonna nabikola olwedde dda. Tokyetaaga kasente ssebo. Kasente keetaaga naye okuyimba kuno ng'otandika mulimu ekyokusomoozebwa kimu abasinga kye batasinga tunuulira nnyo ate ekimenya abasingira ekibagoba sente z'oteekamu tosobola zijjamu ng'oteekamu teri akuyita nti jangu nnyimbireko wano n'akuyise takuwa otuuka ku show n'osasula omulyango n'osasula DJ n'osasula MC n'osasula ne wolola agenda okukubira eri ekipindi ewe MC omusajja muwe kati awo no basasula sente zonna tebakola ki kyokka n'osaba oyimbe obeesebeese abantu be bakoze eki. So kati kyekizibu ekisinga okuba muki mukuyimba ng'otandika kati so sijja kugamba nti nali nfunamu nnyo lwakubadde nali ntandise ofunamu olwedde wenaviiramu kuba nali ntandise nga mpeebwa sente ogenda ku show. Kati ono production omutandika 2018 ani akuyigiriza oproducing? Nze ebyange byali byakuyiribamu kuba sajjira wamu nayingira production yono nga sina sente bulungi naye nga mpulira njagala nga mutandikirawa nabeerako ko ewa Nikopani eyo naye naku tezaali nyingi naku nga 7 ezityo. Kati akawiika kewabeerayo nga nakuyisizaamu yaliko fibros nga bintu biri awo ebito esagala gyo byogera kubaga wabeerayo bubeezi just ogenda n'otula mu studio ngeze kuyiga ne twafunamu ensonga zaffe na buli kati temukwatagana tetulina taabu era we musanga mbongako nnyo tetulina buzibu lwakubadde ntisitera nnyo kaligendayo kati ate Jimmy nyini studio Jimmy tetulina taabu musajja wange nnyo yabitegeerako yampa ne promotion ya video nakubadde ndowooza nagayala bugayazi kati. So Jimmy oyo omusajja oyo alina omutima bambi naye mulungi gulinga ogw'omugenzi Ponsi. Kati bw'ovaayo naku 7 ziweddeko mwegobye tetwegobye kati nvaayo ntya mbeera mpulira njagala kuyiga production ngamba nyinza kikola ntya sajja gwe mbadde nnyinamu essuubi ndaba byakola sibikola ki sibitegeera kati nganze ekyali ekikulu mu byonna bina kye nali nsinga okwagala kubeera waawo kuboledde naye nkyalina omutima ogukola ki nganze n'ekiroto nyina kyakukola production nkole ennyimba zange zokka nze neekubirenge ennyimba zenjagala awo nga zikye kiroto kyange nti abayimbi bonna nja kubajjukira abayimbi baali batera n'okujjajjawo ku fibros ebyo ebiseera nja kubeeranga nabaawo kati wembeerabeerawo nga ndaba tewali nnyo pulaani ngenda baŋŋamba waliyo omusajja eyo bamuyita Chosen
Chosen Beats so bambi yanyambako teyakalubya mbeera bwe namutuukako nga radio kumpa kyalina kye yali alinawo yali akolerawo yakola ku post office awo mu town ade manyi yali producer naye nga alinawo studio ye nga giyita Chosen Records so nembeerayo mpola mpola nenkwasaganya embeera mpola mpola nanjigiriza n'abaako byampa so byebaako ne byampa nene mbako ne kyemujjako manyi nze engeri gye namanya nti nali siinamu kasente ate njala nnyo okuyiga nga ate obudde nnyina butono nze nafangayo nnyo ngera siva ku studio okwo kuba ebiseera ebisinga amanyi abantu abamu abatugiza balina ekintu omuntu asobola obutagamba nti kino kikola kino oba kino kikola kino nagamba gwe tunula obeerewo nga nkola esiradde gwamanyi naye mwebaza nti kyeyampa ekintu kyenasobola otandikirako ate oba okola kati kyennyinawo ate oli kyatasobola kukola ki kumba nti yampa ebikulu byogamba nti byo newemba ngenzo no tebikola ki ebira njagattako bugazi so nabeerawo ndowooza ebbanga ettonotono ng'omwezi nabeerera naye ddala twamala ebbanga lya mwaka nga mwaka okyayiga naye production omwaka oba tolina kyolina lwasonga enango izo giyigira emyezi nga 7 oli okwo ate ngova mbadde nange njala kufuuka producer nabisobola ebbanga eryo lyonna naaligumiikiriza mulimu alina talent oyinza okujja ng'omanyi piano oyinza okujja ng'omanyi logic kiba simple so kati enanga nagirwako ebbanga ddene naye ate nagiwa nnyo kale nagibirangako nnyo obudde bungi nnyo kati nga gatta bingi kati nga mbeera ku piano emisana ate kawungezi nnyina okugenda ku gita so nekimbeeramukko kati kyova nalwalawo koko ki wona Chosen akuliko obanga gwe oli mu practice yo nze nateekanga musede nengendako newalala nyina omusajja yanjigirizanga giteeka wongezi nga ngendayo nampisizaamu naye kati nenva nokunnanga enanga Chosen yampayo meja zitandika nanga ati gwe kubanga ezo kati nga nze nyina okukola practice mu biki bye yampa ngamba oli male ebyo gwe piano gyakuba ina wogikoze eki era ekyo kimu ne ku logic so lwakyo nti piano yakutwalira obudde bungi okuyiga piano yantwalira obudde bungi lwa nsonga amapeesa mangi tobitegeera solfas eri ebit technical nnyo yo yennyini si nnyangu so nze kyendowooza nti nagattanga bingi obwongo ne bubeera nga bugatta tebuconcentrate nze ku kintu kimu kukimastaringa buli okebudde ku kirala kuba nakolanga piano obudde bwe bumu nyina okubeera ku logic ekawungezi nyina okubeera ku piano kati ku gita nkera ku gitaali nezija ku piano ekiro nembera ku logic nga noonya kiki kino kiki ekikola ki kizuula lwa nsonga nti era n'abantu kati nga ffe obanga tewajja nga olina ssente nnyingi tebagala nnyo omuntu era agenda bamenya babeerako buli kaseera nga tokwata oli awo tewamuwa ssente ziri awo okitegeera ensene esekera nnyo omuntu alina kyayengeza so bwe navaawo ate nengenda e Kampala Kampala otuukira wanyira okyali kuyiga ndi kuyiga mpola mpola kati ngolo nsobola okubayo akayimba era nga nze nyina akange kenkubakuba naye nga tekinnakola ki tekinnatereera kyokka omukulu ye namutuuza nemubuuza nti kino n'abimpa nga byonna nga deni nze nyina bimastaringa buki mumastarinzi ye nandaga nti kyekyo kyakoze eki ekipakeji gyampadde era waba akoze eki aba amaze so nabimbifuna nemanya nti kati bino mbirina nenkuba endongo yange nempulyange endongo yange ekyabula mukube nnyo endongo yange ekyabula so ngende Kampala eyo nga ku musajja wange bamuyita Robert Robert oyo on the beat atira kola na atini bamukwano bayiga bonna kati so ne bakolera wamu kati obudde obwo mbasanga bali Kasubi mbeerawo Robo oyo si musajja mubi bambi kuba yampa n'ebisinga nave eno nga kino nkimanyi nga nze nkikozesa simanyi kye kikola kati yanyambako nnyawo nanga kati
compressor gyokozesa ekola kino, ono dira akola kino, channel EQ ekola kino, pitch corrector akola kino, boteka reverb kino kyofuna okitegeera. So yanyamba nnyo ne gain ziwo gyokozesa ofuna kino mastering bo nenchimera nentegeera. Endongo yange olozija njongerako. Nembirawo nenkuba endongo yange nagenda okulanga nero bampadde kyalina. Ye yangamba mazima nanga kakati olaba nze kyenkuwadde kyekyo. Ne osogera nononyako ewalala oba gwe n'ogattagatta n'obaako n'ekikyo kyokola ki kyosobola okukolako. So nali ndi awo nga nfuna omukisa mpola mpola nga sigwa ku gundi ono ku yaledi ngangwa ku yaledi ngamba ate kakati wano wesiva enze ku double kick yaledi tukwatagana tulina gye twesange era ku studio eriawo Kawala nembeeramu kati nali nyina abana benziza okukolerawo kati nga bagamba producer nga baninze dda tukawumba kolerawo. So tufuna amasimu tukwatagana tukola mufune simu ye then mukola ki mutambulayo. Kati nga sinagenda wa yaledi nagendako omukulu gwe bayita Kiwuwa. Kiwuwa yako yali nakati alina ali kibumbiro oba mukibumbira awo ali kati nga ngenda ke wakiwuwa eyo buli omujjukira mbako nekyemukola ki nekyemujja konse nengomawo nensirika nembirako ewakiwuwa eyo nga mpitayitayo olusi nampisizaamu omanyize ne musajja musirise olumu bwe ntuuka ewantu nsirikamu nentunula butunuzi oli waba mwangu manya producer musibangu togera n'abaako nekyampa abasi mwangu ne wakiwuwa esafu nayo taabu nawe bampa kye baalina. So mbere ewayala awo mpola mpola tukola obuyimba andekera abalenzi baawo kuba alinawo omulenzi gwayigiriza awo bwe tupracticinga bwe tuyisayisaamu. So genda kulanga ekintu ngenda kikwasa kati nina endongozi gye nagenda mpulira nga nkola ki nga njagala naye nga njikuba nga mpulira tekola ki tevaayo kati ekyo kyenanone ewayale era kyekintu kye nasooka omubuuza natwala n'oluyimba ne mugamba njagala nkole oluyimba nga luno nendumuwa nangamba nga luno naye abikulayo project gikuwaddeyo gitwala osomeremu byonna kuba yemu yampa ndoza yaledi naddangayo bwampa project nga 7 enkoma bwensirika. So tubeerabeera waawo mpola mpola era yaledi omusajja mulungi nnyo mwebaza nnyo talina taabu. Awe natandikira okola music wange mpola mpola nenzija. So nefuna wano otuukawo otya era music gwe wasooka okuproducinga omuproducingira wa wano? Music gwe nsooka okukola mukolera wa Chosen. Kati olwova ewa yaledi omaze okumatira nekyofunye nti kati nsobola okuproducinga oluyimba lwempulira nti luli ku mutindo kati okomawo e Masaka ewa Chosen. Nkomawo e Masaka ewa Chosen yakwaniriza akukkiriza ebbanga eryo lyonna lyomaze nga ye tanyinaako taabu. Kakati wali emabega nga tukola ne Chosen yafunamuko obuzibuzi yayana byayagala oggulaawo nangamba naye lwaki totenkanyiza akasente ebintu bino nembikola ki nembikuguza nangamba mbitunda tembitunda layisi nze sasooka kitwala mu nkola kuba production yali simanyi nti obanyiza omukola ng'omulimu nga nze mbaze just kumanya production aba producer alekerawo okuddamu tumanyira abayimbi. Twogera ku mwaka ki 2019 awo kogo omwaka atunda sente yaya atunda miliyoni 6 byonna lumu nga batwala byonna bipulufu biki byonna bifaani bikitwala butwazi nga ekyamaza Chosen ebintu abigaba buki naye nze production simuyinanga muki nga mulimu jasinja kubeera nga sooka okwekolera kuba emabega keri nyina studio gye nagendamu era wano nensasula ennyimba zange mmeka 2 nenzirikodi nga nenzimaliriza ne bagano zimba tebazima kakati nenyiga nnyo mu mutima
Nengamba naye abakulu bano lwaki batumanyira ng'ekyenkanidde awo ate nga sinze nze kanga complaints nnyingi mu baana abamu engoma bazigaba ne bazikubira abalala ngampira nabikoowa ng'ate ne music bakoze olusi tavuddeyo bulungi just kutwalirizaawo kati kyozeni wangamba saabifaako amala mbeera kannemerako nnyo mugamba kati kuba obudde saayinawo ssente bulungi malamu nkikoze ntya nga sega sentya okufa okuwona omusajja mpuya yange muli kinkutta omuzimu gundi muguŋŋamba sebo kwata sente ozikole ki oziwa omusajja nga sirina wadde nti nkunyumiza wadde nga sirina naye nga ndowooza nyinamu emiggo gyange nga 3 ku 2 mu awo 283 omusajja ayagala miliyoni 6 oyogerera mu miggo nze nyinamu mu nsawo naye nga ndi muvumu mu mutima gukugamba nti asobola okukkiriza emiggo ku millions nga kimbeeza omuvumu mu mutima nga guŋŋamba omusajja ono obozi mu kyalo n'oyiribayiriba osobola ofuna akasente n'okamuwa omuwakozi omuwadde ono n'akwata n'amala ekizibu kye endala ddeni n'omuwa kaakati ekizibu kyali kyamangu kyo nga kyamangu kyetaga sente tezikola ki nantuwanzikiriza nga sente zimbuze nga kyonzikiriza nti sente ziganye zikoze eki ziganye tunda nfuna goguza nzikiriza ngamba mugana ene tubyali badde bikolera kakati wali biguza ate kakati gwayagala ebintu n'obiteeka ewo nga mugamba nkubuli amazima bino byegamba sente zikoze eki zibuze tubeerawo ennaku ng'anoonya ng'abula so nalina ploti yange akulwe bukakata naye ng'erimu kasente nga nkibaze soovaamuko kasente kakati nyina omukulu omugwe natuukira ne mugana naye lwaki tompola yafazayo miliyoni 4 nempa omulenzi ono ebintu nembisigaza nze nja kuyiyiza mpolampola nsobola okukwata 2 3 musajja nange akankuyiribireko musajja wange nemuwa essuubi nemugaagumamu newayitayo ennaku ga 3 wiiki musajja tafuna sente nimugaa kale afazali nfunira mpa sente mu ploti yange namunoonyako mamula kakati ono omukulu yalina gye yali ayigula naye nga yasasulayoko kasente kati nga batwayo nga yeetaaga sente okutopinga akole ki amalirizeeyo kyenava mugamba ye musajja gwe twebala wali nekkutula gwe n'otwala wali eri n'owaleka sente zewawaka zita si nnyingi nnyo n'okita naŋŋamba naye mba mpita konse gwamanyi soko genda olabewo atuukawo n'alabawo naŋŋamba mpita konse oyita nti ye konse kale nga tukutula nga sira mumanja emigoba 5 kati nze wano ngenda okuva n'okutambula ngolede ebyuma byange mbikola ki mbirina era kyozeni wali akolakola nga nange eriwe ngenda nkomawo ngenda bwenzira naye nga nze sibaga nti oba ngenze wano mbala mu byange nemala nenkomawo nga nvudde mu baki nga nvudde mu bakulu so ndongo bwetyo bwenjitandika so mala okusasula ebyuma kakati waayita ebbanga lya mwezi gumu studio yeweza omwezi webagibba kiseza ogula ebyuma by'ekyoze osigalawo kati studio efuuka yo tuvaayo yalongere ku post office tuvudde tuzze no mu Mugundi mu Kirumba wano waggula wanga kulufula kati eri nga twavaayo olwagula ebyuma n'obisengulayo gwe ne mudde eno mbigula yasengulayo eri kuba ekizimbe mudde eno studio yo naye asigala akola ebyuma nze mbigulira eno nga ye abijjeeyo eri so tutuukawo lweweza omwezi zindujjukira olunaku lwono walina Lwakutaano lwe bagibba byonna kiro nga temuliiwo se kiro nnyo noza ssaawa nga 3 ngenda kufuna kyaggulo wali kuba navaawo essaawa nge mu kitundu oleka waggule nga wasibe esyo zizzaawo kakati mu kuvaawo naleka kyozeni alina byakola naye nga naye agenda takola ki
taliiwo kati mulekawo mugamba mugamba ne wotasibaawo nuzaawo buzza kuba twali tumanya lumu tulekawo nga waggule angamba yakusibawo sebo kati ffe tugenda mu kyeggulo nina omulenzi gwe nalinjigana yawe wuwe tugenda mu kyeggulo ekawungeezi so omutima nno gwali guganye n'okugaana kati ndeka essimu yange wano ku mmeeza nga ngikyajinga ngitaddeko ku kyaja nkwate ekkubo ngenda nsigaza akatono enene njirekawo tugenda ova mu kyeggulo kati nava essaawa nga 5 natuukayo nga musajja wange alina byakwasaganya alinayo mukyala nga wemanyi yavubuka nange nemukola ki nemuyitako nemugamba waye musajja tudde ffenne waka twavudde ffenne waka ndakogenda okudda ku studio kati nze nalawo n'okubuka nti no baatubye kuba saatuukira mu studio eyo gaali engeri gye gaali amaka bwe natuuka nasaamu ebisumuluzo mu kufulu nenzigulawo kumbe kufulu bagikonye bana bagikola ki ne bagizaamu nga tebaginyize kati ekyo saakigoberera tuyingira munda tubeerabeerawo kaawo ndo tunula ngamba kangende kano mu studio naye sinyira ki project kyengiraagirako okutunula nti nga lwayaba temuli yadde akantu konna mwategeere yababba naguno guliko tetumanya nga yatubba mwazzaako ki mu mbeera eyo nga bamumanyi ebeekolese buleere tewali kiriwo kyosigaza tolina kyolina nga bakozesa obwangu buyitirivu nnyo temwabuzaako kuba neiba kyekyahapeninga babiyisaawa kuba kati for example equipment eno nga bwogiraba omuntu wajja n'asitulira ebintu bino byonna mu ddakiika ezo ntono ze mwavaawo sinza nakulimba kubanga saawa 3 obudde bwali bukyala abantu baba bakyatuma nga 3 nga 2 ndowooza kubanga ondooza ono lwavaawo bw'ati baali bamubaze already kyokka nkuba ne ku simu yange obudde nga bagikwata n'ogikwata halo ogamba ki engadange nze nanyini simu eno anzijjako halo nga yagikwata emirundi ng'egi ngwaddako nga takyagikwata esimu yange yalwako ogwaddako teyayogera gwasooka yambuuza ndooza abeerako olunaku nga lumu enkeera n'agijjako babirako n'ebintu ebiralalala twalinawo akasawo k'omucere musonda bino obuki blankets pedicava ngoye ezimu awo ezibakolera nsawo awo byonna ku studio yonna nga bwe yali basitula buli kimu bava mu studio bajja n'eno munda kuba gaali maka nga studio eri ku garage kati nga bw'oyita mu garage eno bisenge kati ate nga era tulinawo betusula nabo eri emmanju abalala abali ku nju eyereemu kati ntufuna obuzibu ndi ku kizimbe kuba obudde tekuli aliko kuba bo baagamba nti bo badde bagenze ku church kuba baali balokole kyoze naye nemukubeera naye nga ali ku church naye yajja kuba obudde yajjisa ndooza yatuukawo nga ku 6 nga namukubidde ndooza nga ku 5 nga engeri gye yali ewalaawalako so kati awo wabaawo era akanaayo kyani awo nga oba obitegeera so kati awo mwawaabako ku poliisi amateeka mwagakozesaako kino kyaga ne reportinga ne bala banzibye ne mba sente batulakinga essimu batulakinga kondooze nga week ne banga tena dako sajja nina nyona nga mujagifuna kenji kutteko kiwanza sude sibanja naku ntono nnyo konze kali yange yabali mufuna nga tubeerawo omukulu we waita omwezi zyamu mukubiro waaye nga ngamaze bgalange n'okunkyusa bakyusa eyo si kyaliyo ku polisi natambula nnyo nentuka nga ndina waawo nga nyingira buyingizi kubana jange kawungeezi jangu kumaca jangu ddi nga te nange ndi munyiikivu njagandawo esimu yange yazzeeko so nga nze mpanika bwentyo kakati ndowooza watuuka n'obiviirako ddala polisi watambula like ebbanga nga ki nga mwezi nga weeks 2 nga mwezi naye ng'omwezi olunaku lwesigenda ku polisi ndowooza za weekend zino bwezi ti olumu Monday to Friday lwakutaano lwakumeka zonna jangu kumwenda jangu kumeka ng'osoogera ku lunaku ku polisi emirundi egi naye nga nze ndi munyiikivu
kuba ku bibiri nanjaga kafuza ne bampa computer yokka ne mbaje nfunyeko nanziramu n'entambula. So or police finally kuwa report ki wala natuuka noga nti ye nfa kinensi naddayo nga omukulu sikyamufuna nga ngumya ne mukubira ku simu nangamba ekyamazima eyo bankyusiza banzijeeyo ate nga bampa da reference ne bamunkwasa akoleko ki ku nsonga zange n'ekita neŋŋuma nangamba naye era yali yisewo omukulu yayongera okuŋŋumya nangane kakati eno gye ndigenda kugerezaako nemukubira nga kakati Masaka nzija Lwakutaano nemukubira nga teyaze wamala nanga ate mugwanga siriimu simanya ndi eno Dubai nemanya nti kakati ekyo kiganye tenyina panga birala nene manje eno nateekayo ssente bwenkivaamu zijja kufa kati nga nyina panga gye mpanga zonna zi production straight.